ebigambo ebirumira senkulu wa Democratic Party Norbert Mao beyalagirisa Erias Lukwago bwe batakkaanya ku nzerukanya y'ekibiina tebinyuma kuddamu wabula ekisinga obukulu olunaku lw'eggulo yabyenenyeza. Noolwekyo ng'omuntu omwesimbu ow'empisa omuntu w'alaga nti ebigambo byange bimukosezza nina okumwetondera. Erias Lukwago yavumibwa amusonyi. Biri ebigambo ebyatwogererwa ebyo twabyesonyiye era Oweekitiibwa Honorable Norbert Mao okuva ku ntobo y'omutima gwange nkusonyiye ebigambo ebyo. Ono ng'ayogerera mu lukungaana lwa bannamawulire olutudde maka ge Lubaga abadde yeebulunguddwa bannakinywi kyokka nga abamu ku bo balabise ng'ekya Lukwago okuddiramu Mao tekibasanyudde. Okuba n'amazima tekikwetaagisa kubanga gwe Pulezidenti Jeno oba Pate Wipu owa Democratic Party, kikwetaagisa kubanga amazima ago mu bikolwa mu bigambo ogolesa. Naye agamba nti tuddingane twogere ng'ate bwawerekerwa ki nti n'ebbaluwa eno mugiwe abadde kivuipu nti mbagirewo mugobi. Lukwago ajjukizza Mao ng'ekiwayi kye ki Platform for Truth and Justice bwe kikyagenda mu maaso ne kaweefube waakyo w'okutereeza DP. Ekizimba tuli bakukinogera ddagala oba bakuzzaawo enteekateeka ez'ekibiina ne demokulasiya gwe twettanira. Balangiridde nga bwe bagenda okuwandiisa ekisinde kyabwe mu mukago ogugenda okutaba oludda oluvuganya gavumenti mu kulonda kwa 2016 ku Democratic Alliance. Tugenda kuteekayo empapula zaffe mu butongole ze twamaze okujjako omukono ze twakoze zonna, era ekisinde kino kirina bammemba ab'enjawulo abagenda okubeerawo ku lunaku olwo. Olunaku lw'enkya ekiwayi kino kiteekateeka okuba olukungaana gagadde mu kibuga Mityana okwongera okwetumbula mu bannayuganda. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.